Kasoma. Okategedde okakutta ako. Let's go. Wasa omuntu. Guard up. Let's go. Ah, baba tubali esatu ezisigaddeyo. Tugende. Let's go. No, ono obugadde olekera wa. Let's go. Hey. One to go. One more. Let's go. Nja kukuba Rickman engolo, nja mukuba eŋŋumi agiyite jambiya. Shakibu Kyamu nja kubakuba mbeepikira nnaku z'omwezi nga 16 January nga tuva mu kalulu kuba kati muyinza okunkuba ne mummenya omukono mbalinda 16 January Shakibu Kyamu ne Lukimaani January njagala fight nga tuvudde mu kalulu mbabuulidde nja kuba kuba abaana abo kale ndi mu kukola training extensive professional training ne sitolosaala ajja wano ababuulire kyembeerako waka eyo training. Hey. Eh.